dechimani mwesunga nyati ndaba manyizo kubawe yo mudiringana nyiro kumanga ebigodo mwoza chi daro kubere bisava mbuyadinga kubako boya mwani roze zabye bifomo bere binyuvu byembwe wina wegoge uri uta mulina kabegi wegoga kapiro nenufura kamala Thank you. Uganda ange karuba, ne Kenya na ye karuba. Ne Burundi na ye karuba, ne Rwanda na ye karuba, gezako ku Kenya na kugondera mandazi. Ate na Kenya ajitande mu muzika ruba. Now what is it this? What is it this? Nakadi. Eje kwa ito kujja. Eh. Wango omuntu boyete. Abakozi b'omubiri menze bantama siriddamu kumuwasa bakeera nnyo ku maliri oba wakatandika okubuguma kyo ekimotoka ky'ennyaanya kindeka okoze bulungi nnyo tubanga okukusiza. I hate workers in plantation. I will never marry. The earlier wake up, but the club tomato is living. Obuzibu bwange ntanya ssente buli mukazi kwenkwana yagamba ngendo kibba ne kampowe mukati mmala okuzimba nkoye sigaba ssente mundeke nnakyuseemu budde nnyo nnyo mu bubadi bw'abamadamu bamanyi nnyo kati alinzibaalireeta kapya naye kyattanuulu mwana wange neekwata bwe nnakwata ku ssente bakkazi ne beesomba ne baleeta obubadi kale nga bw'obamanyi ne ntwalako be ntutte essaagala ne mbalika okukuba bulo kama tunakawana nga buli mugazi gwenkwana nanvuma nebisimanyi akutunuulira ssebo okuva kagere nakwambusa nakussa nakusooza nakulikaawo benkebette nabalalu nemboca nayamakungula litaala ssente erekooti nempowamu kale nkoye munnange oyogeza bwavu kampowemu abange munnange oyogeza bwavu yohani kambapowe munnange nzimbe wange essaagala munsunge kandikundira emizigo gya keefa yohani kambapowe koyewaba ngenda okupa wakati mmala okuzimba enju anaye nga sinnapowa njagalay'omugwe nfunza ngenda okupa wange olwonzi ku sefiiti nga ne bwontega obumasu ntunula wenti ne nvaawo yoni nkulaba akwekawaala ka musogo netezateza obumasu nja kukwenunuliramu netompita kiwa mwattundi musunsulemu nga wamulaga sigino nga nnayalubidde muli ate nno munnange kosi kantu ka ssente ko tekasaba ssente bakali kasigambwa naye ebyo keeka manyi nze ekituufu kye njagala njagala muntu anzikusobola omumala empubipuwemu yowani munnange kumanya otega ssimba bw'obaako oli ompulira nsonyiwa obbiteeka mu lwatu njala ya wabambi yentawanyiza nenomba jjo ebyama nekitaawo byatamanyi kale nkoyi munnange obyogeza bwavu kambowemu abange yowani kambapowe munnange nzimbe wange Ah,
abalonzi mujje nzira ye waffe nze mu kibi obuyinza bwaganye ebyobufuzi kambirekenze mukunganye buli ayina akatunda akampe politiko nkutadde wali byendabye bingi nga bankubyenga kibooko mundeke ngende nkyajjukira wembeera funye obululu n'abato ne bannonda kyokka ky'okulangirira oba yesu n'amala kudda nedda nkoyi munda fotidde kibooko onadda tukolaki 40 de chiboko ndi dorulala kuna 40 de chiboko koye baba yadde seti senyo binene byagwanga pula deyo jentute kubenzi ndi twala bona yadde seti senyo binene byagwanga pula deyo jentute kubenzi ndi twala bona yakulunde tembisi na mapapa yangu mongeza musoro ntule muttaka nkabe yakuvuka boda nune no bupapa yao mongeza musoro nkubire dalenduru nedani dankoyi 40 de chiboko kono datukola chi konda mutu genda kukubango Baba, na 40 de chiboko. Baba munkola chi kunda mutu genda kukuba. Njia kuzina mazina nesa wanzi sule wali nedda mwole mugama dinyina oje nkukusa. Njia kuzina mazina nesa wanzi sule wali nedda mwole mugama dinyina oje nkukusa. Zanyo bongo wankubieti ya gazao nemba zanyira kwa limpa mwakamali. Nedda nedda nkoi muna 40 de chiboko. Kona nda tukola chi kunda mutu genda kukucha. Nedda nedda nkoyi muna 40 de chiboko kona dda tukola chi kodda mutu genda kukuba Basanyedde nnyo kubongo bannange njagala mbikereremu ebijja mukama alimpa. Basanyedde nnyo kubongo mbagala mbakereremu ebijja mukama alimpa. Basanyedde nnyo kubongo binagala mbikereremu alijja mukama mpaawo nedda nedda nkoyi 40 de chiboko. Okuva ekiro nabadde nkimanyi. Mwesunga nyati nabamanyiza okuba weeyo muddiringanwa nnyina okumanga ebigodo mulowooza ki ddala okubeera ebisava mbu yadde ng'akubaako obwoya mwandirowoozezza byebifo omubeera ebinyuvu byemwebiina muwaaliwo abatidde mbalaba n'ejaka nnyo naawe w'oliryayaakayo kyoli ejakalulu bakama bange kati nsaba muleeta essaniya mbumanyi ebiye nabitu bizibwa abandi bwe naliirako awo emigogo ate nga naagifumba yanoba n'embeera mu bulungane mu lujjo okusala owulira mpoowo nalaba nfa amaluma kwe kubuuza gye banajjaakayo gye n'ensayirira nasanga ekikazi ng'akikutte ku lusaniya konkimaze n'embwebwina n'endyawo ebigodo bannange ze nanyomerwa nnyo ebigodo n'embwebwina bwe natuuka ku bbuca bannange ng'olwo baasaze nnyo obusava ne bateeka waawo ebigodo mpaka z'okulya essowaani z'ebyo ebigodo awo ne ntuula ku ssaniya n'embwebwina ebifo ebibeera ebigodo awo lwannuma nnyo olubuto ne nkaaba nnyo nga nti bannyiga nnyo olubuto n'embwebwina nalaba nfa amasavu n'ensaba ddala oba eriya wanaava abasava n'embwebwina nalaba nfa okulumwa embuuliriza oba eriye wanaava ebigodo n'embwebwina bakama bange abanyumiddwa mbalabye okujjako okunyumirwa kigambo n'embwebwena naye ddala oyagala tunyumirwa ekyawo kyetusinze okulya n'embwebwena n'embwebwena oluusi ne watajjira era tukusanze guwere obwebwena okiwulidde owulira otya mulina kabege wegoga kapiira owo ne bufula nze nkulira bubi nnyo kantuka nkawulira munda eno abega nzise wano bakeera bidde kwe kukamira nga siyinza kaleka muntu yenna okukeddiza nganye sijjakegoga kubbanga lye nakaagalira kati sikyatya jambiya mize kakuma bulamu gwe kakana yadeka luswa omutya gwe korona mu mutenda binayitawa nkubuuza kakuma bulamu andi mubode
Checha mechimpaga waga Nendia gulichikacha mudonze chendaba Katisicha atia buhulula Newenda bengo sijiduka Nze weko kena kaweke nze sija Weko kena kaweke nze sija Weko kakapira Nenda murufula Weko kena kaweke nze sija Weko kena kaweke nze sija Weko kakapira Togenda murufula Kaku simbe simbe Akapira kana kuta Akapira kana kutwaza Murufula neba kuwaga Buzi yange wambi Tonkoze salosi Nakutake kira hidi Anakeri lojo famangu wako Nkabuli ya kajeni Nenganye sija kukeguga Kuwagiri muapa Na nawi oyagala kumsala Wego kena kamegeze sija Wego kena kamegeze sija Angwana manyo chimani, osanze bulungi na telende. Ewe soma raku wangu kubye, chiti wajocho tiogola. Weragano usente nga siugo, racho kuganga wewola. Chani kuyambi mazimago, kubawa sajia temuwala. Mwabegula musanyu sawa kazi. Guweraga, gatolina, guwevuga. Wetulubi kando bambi. Gatolino musajja bwatyo aswaza gweweraga Gatolina mbuwevuga wetulubika nno bambi Gatolino musajja bwatyo aswaza Ebyo byatula tula muharia zopangisa mbuba kukakase Musuti tata mwewe sala Babu kumwala wasiru wabula Bandi kumwabudde nti chusa Mbogwa mchinya no baseka. Nola gama kanti na gogago. Na ye chitufu mambie vikoranga vya chito. Wewe laga. Gatolina mwevuga. Wetulu vikando vambi. Gatolino musajja watu. Aswaza. Wewe laga. Gatolina mwevuga. Wetulu vikando vambi. Gatolino musajja watu. Aswaza. Ndaba mugenda ne mukola ebibaswaza Wabula munsesa gwembalabo wongo Muntu nakusanga nga tolina na sati Sempalo chali mu nyumba ya tata Yaddo kupangisa nyumba y'enkumi nganya Chimanye, tolina mulamwa, era oberanga mufere, kuba otyene byaddala, ngate omwavu si musango, era nze bwe ndaba abakwala batyo sibasemba. Lero mukamanzi zanina songwe rensuza mkulongo tana notulane twechanga Wazibu bachibale wamona bachetike chibalachi wamanya debo wako dechimala Nyaba mkukwanya tudato njuliza vya mkera nankerera mkera nchoo alitukadi Petonda woyi muka nempalo kutum Nolo wazabali desonga bayala bayoya Nakasidinyo ni mbule mirembe kala chirombe cha masanyu gono wagatika mbule Dalabwe vati manyantyo mula masana kwe kuyambala koko nyofigani zao kana Mulembe kwa ipusaba cholo banyiri denyo bono bubina kwa digito kwa fakuwa wongirako So chiba ya mnyenye masajja netu kure binyo ya meranga batu kakatibi kura baze Mukama lwalero nabo batu terebiko
bichose wageni nga bobe bakangabala julia yali amanyi nga nayansa bamuwera vandolindiri mukama dero no chosa ndolinde nange nga bobe bakangabala chochine chila mpawa tachiro kede nga teba mbiba njini chobatima watu makulia mwumi wanjaola agenda ya meramulo kwate na bakadde nnyo bafunye omugongo balye kyoba kino ekibala mukama yati wundabaca kwate bennaba bakirya mpawaali kikongokako mubeera muto nnyo mpirira kutungu tekuna okuwomerera kasukaali ya saamu kimmeza n'omululu nga ndabye kuyebe sisitimu n'ekyankalana kireka n'abafaaza so kiyambye badde ffene tukulwa ebinnya nti byamera nga bato kakati ebikulwa basi mukama lwaleero nabo batutere bikozi bikyusibwage nga bobe bakangabala julia yali aŋŋaanyi nga nayansaba muwera vandolindiridde mukama ddira onookyosa nolinde nange ntayo mukama nange kusaba ndope nti bino byebinsanyusa n'ebyebinyiziza abadde agenda wantu ewalungi sula olwo oluyimba lukyusa jiya ne lugendako mugundi mugiya endala tayo mukama nange kusaba ndope nti bino byebinsanyusa n'ebyebinyiziza nayeereka omukama nsokere kubinyiza ng'ebivuma ebinvumibwa nga nzizo saba omukiri amalwinyula yekka omukiri n'agumpa tolutandika ogukuba nakomerera enduulu musajja nenninda gw'okulaba bwavaawo mpaka waggulu ku ntikko tewali agoddukako kati ekyo kisiwali naye bw'omalokoowo otudde wali owummuleko yo bajeti n'ereetwa mubeerako ezembiri paka waggulu ku ntikko tewali agoddukako mugongo nanyiiga omuke nenula obusomi musajja wattunako wannyo naye wawafunira kati ekyo kisiwali naye bwomumalokoowo otudde wali owummuleko yo bajeti n'ereetwa mubeerako ez'enviiriko n'ebigendera lanki n'ebigiddirira zonna n'oziteeka wali ebyo oba okyabigumidde ate ne mu nnyumba mwasula nagwo ne gufuuka omuwato gw'ennaku yo erengero osanze emyezi bamubanjeena n'esasula erigiddirira mukama nsaba okyuse kino ekiba eyinuza abamine tukulwa ebinyiso byamera nga bato kaakatebekulwa bazeeyi komawo.